kyogenda sisinkana kisinga kufa nagamba nti waala minalmauti ate mwana wattu ekisinga ekinene nnyo mukufa ekisinga okuba ekinene ekisinga okufawulira okufa kunene njagala munfune bulungi bunaja kwagamba nti okufa kyekizibu ekinene kyogenda okusisinkana kuno kunsi nagamba nti waaadam minalmauti ate ekizibu ekisinga obunene okusinga okufa nsonga musajja akudde ettalo ategeera okufa kwekuwaebu kizibu kyogenda osinga okufuna okisinga obunene kuno ku nsi naye ate ekisinga okufa obunene bwakyo kyekirona kyatugamba allafulatu anhu kwekulagajjalira okufa subhanallah kwekukulagajjalira bimaana nolera nga tobifuddeeko wa adamu listidaali lahu n'obuteebwayo kweteekerateekera ekyo kinene nnyo kisingana kino okufa kuba kimanyi nti ogenda kufa kyokka togaanye okweteekerateekera kakati ghafula obugayaaga obwo bwe tubeera nabo kuno ku nsi n'okugaana okweteekerateekera okufa omumanyi oni agamba ekyo kyekisinga obunene okusinga ly'okufa n'agamba nti amala ebinisa ebigambo byonna agamba fayambagi lilmusilimi lakil nabwe kikyo kigwanidde oba kigwanira omusiraamu alinamu amagezi amalamu alinamu akatoola ngebintu bina abitegeera bulungi okola ki al istidaadu lilmauti kubanga yeteekerateekera okufa alinamu amagezi nga malamu ng'ategeera bulungi kimugwanidde okuba nti buli kaseera buli ssaawa yeteekerateekera okufa omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nga hadithi ebakutaliki agamba nti ya tariki owange bwe tariki istaiddu lilmaut bera nga weteekerateekera okufa kabula nuzuuru lmauti okufa nga tekunda kutuukako weteekereteekere omanye nti saawa yonna ogenda ogenda sisinkana allah subhanahu wataala naye wampitira wano ddala ddala ddala